الحمد لله رب العالمين سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Sebo imamu Amu nombezi wo Abo ichiko Urukule mbele umuzikiti guno Basuhaba mwena Sebo msomesa walero Sheikh EDRIIS Owerinya Neba Sheikh abalala mwena Bakade bange mwena Mubitiba vya mwebienja ulo Mubitiba vya febienja ulo Mukirizemba la musene chila musene chisinga byonna Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mpuli lesanyu liyamanyi Ukulabi kange chifo chendi mchachitibwa mungeri biri Chachitibwa kuwanga buliwana Allah subhanahu wa ta'ala Wea garanti wanabawu mzikiti guwawu Emile mbeji wede Kuwana chile chizimbe bali bachita yusibindoza Ngabo gamba nti ngenda kusalira ku UCB. Abantu bamanya ubungu bwo buli mwicham. Nabile bizimbe simwe bwere mizikiti. Bino bizimbe byabajabaru. Ngabo twabayitanga. Niyo wechitibwa Allah, idha arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Bwayagala ekintu agamba bugambi kibere ne kiba. Nolwekyo ndaba wendi wa kitibwa mu ngeri eyo. Awe njagala okutwalira omukisa okwebaza muganda wange era mutabani wange ne bakadde bange mwena abayiya ne musala amagezi ne mulaba nti ekifo kino kisaalirwamu kiyinza okuba nga ke kasekeso Allah subhanahu wa ta'ala kayisaamu abantu abakolera ku kizimbe kino ne bafuna riziki ku lw'edduwa ze musaba wano era Msanyisa njabwe mpuri de imamu Shekhe Bwamazo kusaza Na suma adhikari Mwatu Atena abasabira neduwa Yali nkola ya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama Okusabira bantu banne Kigambe cheche mukola Chirungi nyo Abantu abali mchifo chino ilaba jamu kusara mbasabire nga Wasalla alayhim Inna salataka sakanullahum Okusaba kwa mwe kuyina kye kutebenkeza mu byenfuna byabwe n'obulamu bwabwe ekyokubiri lwaki ngambye nti ndi mu kifo kya kitiibwa nti n'abalimu nammwe muli ba kitiibwa Sheikh Muleme kulowooza era nkimanyi temukirowooza bwe mutyo naye ka nkijjewo tuleme kulowooza nti buli atudde wano talina mirimu abali wano osanga boda boda zaabwe ziri wabweru awo abali wano osanga mwagaddewo emidaala gyammwe abali wano osanga muyina emirimu gyammwe gye muyimiriza naye ne mugiminiriza nga mugamba tuwajjaha tuwajihiya lillazi فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. إبليس تبي أنجب ينام بيولك زيري الله سبحانه وتعالى كان بيلك يا من ينجر جاينزا أكوسا سولا. نيجا يوم تونزا بس سولا يشيلونج. إرا إني أزمن. قبل يا تقام بويش تبي النبي محمد صلى الله عليه وسلم تإنما الأعمال بالنيات. Emirimu gyonna gisasulwa kusinziira ku kumalirira kw'abantu okusinziira ku bumalirivu bwe mulaze okuva ku makya siganya nange ntabadde maddeko emisomo emirala egitali guno n'emikolo gy'abantu naye ate mmwe mu Kampala ono gwe mmanyi ayeetaaga buli luteme lwaliiso okubaamu ennusu gy'owaanyisa ne musalawo ne gamba nti nedda tutuddeawo ku lwa Allah saba Mungu abagaggawaze Newe mwereseza Mungu azibikirewo obudde bugenda okuzibanga abatadde ku lisi y'abantu abafunyi aba abafuna ate ne batoola kye batudde obusiraamu ne bukulaakulana abooluganda seeka
sitegedde oba abadde yekka oba kubaddeko ne baseeka abalala. Olugendo lwaffe luno olwa Isra'i wa Miraaji balunyumizza. Allah yalutulaga mu suurezi suratu lisra aya gyentandise nayo ne suratu najimu. Wana awaasooka yalaga aya emu nga bwe bagibasomedde ngaga muntendereze. Mwe abaliwo kati abawuliriza Qur'ani agamba bali basahaba weyakkiranga nzibu nnyo nalaga muntendereze. Okumanya nsaba muntendereze nti nze natambuza nabbi wa mwoyo gwe muwakanya abalala gwe mukkiriza ne mujja e Makka ne mutwala e Baitul Maqdis naye nga mututte lwa kintu eki era nange kyeŋŋenda okwogerako. Linuriyahu min ayatina, tumulage ku bimu ku bintu byabannyonnyola abeere assured nti ddala byannyonnyola biki. Mulabye Sheikh byabannyonnyodde byalaba muliro, byalaba mujjana, byalaba wa ok mabegako emyaka nga jiji jise abamu ku baseruganda baadde baga tekyetagisa ate kakati kutuula ate kusoma ebyo byaisira waira bwe tutyo ezembeera zaffe tugenda tuyiga era tewali gwe tunenya. Naye njagala mbabuulire mwe mulowooza olaba nakati waliwo enkulaakulana development gundi weri tekinologi waali naye nembeera wano nga bwendi entebe eno gyentuddemu nesituka behu neeyita mu kizimbe kino behe nentwala ekibuli ku ofiisi yange muba muli awo nga nkomyewo muba mukyampita district kadi muba mukyampita district kadi nti bannange mutusonyi wa akaseera akaziseeko eddakiika nga ttaano nti disitulikiti kadhi waffe atambuddemu uko katono n'agenda ku ofiisi ate n'akomawo guno omuzikiti osigaza mukalu nti ebintu k'ebifuuse bya bufuusa mpewe kusituka nga tetutegeera nti bino kangira mbiwummula nadda ku subuhi bwatyo nabbi bwe yali okuga nti atambule olugendo alujja e Makka alutuuse Baitul Maqdis baŋŋa nti waliwo kilomita 12 mu 4 kilomita 12 mu 4 obitambule nti natudde ku buraka nentambula neŋŋenda abaawakanya baali batuufu newankubadde nga mumaaso ga Mungu tebaali batuufu kubanga ne bwe mbanze n'oddira ekibatu kino abange mbagereza nsika magezi gammwe mutegereseeka byabuulidde ekibatu kino nemaga mwenna mwanjuliza ebibatu kati mubifunye mufunyulule n'ogenda okulanga buli omu alinamu ekizike nga Sheikh si Sheikh ono Sheikh alimu ologologo si bwe kiri bannange nabbi okugamba mbu atambudde kiro agende e Baitul Maqdis asumanya ave e Baitul Maqdis ayinye mu ggulu oli bwakiwakanya osooka n'omuleka amale okukakanemu ebirowooza aba alowooza ebintu bingi kale kale wandiga nti akomye e Baitul Maqdis naye ne mu ggulu nga waliwo hadithi nabbi gye yali yayogera nga nnyonnyola basahaba n'abaga nti okuva ku nsi okutuuka ku ggulu nga waliwo ekidduka ekidduka ng'ekizungirizi kiddukirawo emyaka 2000 gwe n'otambulirawo ekiro kimu we watugamba emyaka 5 naye Allah subhanahu wataala yayagala kulaga bantu nti bw'aba ayagadde ekintu agamba nti kibe nekigira ki nekiba. Abanga abooluganda Mungu subhanahu wataala okutwala nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mu ggulu nga Sheikh waabannyonnyedde okusooka waaliwo ensonga zaalinga 3 naye kanjogereko egi kubanga 3 ebudde bujjakkira omuntu ebbanga lyamala nga bamutumye nga RDC owa Kampala bamuyita RCC bamugambye atereeze ekibuga ekibuga kiganye kikyankalanye olowooza mumutima afunamu ki afunamu ekiga nti owaayi pulezidenti ezo zinnemye okulya ezo zinnemye okulya bannakibuga bagize ki nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam omwaka gwe yagenderamu mu ggulu yali amaze okuwa emigo amayinja etwaifa
amazo kujogebwa atekeddwa ake bisanga asala akoleddwa ebintu bingi nnyo nga naye mutima ngo muntu afunyemu akaganti yee siganye ndi mubaka na ye kino kigize ki Mungu raga linuriyahu min ayati na twagala kumulaga nti buli kirungi tejiva wangu kiva wazibu okumanya nti ebirungi biva wazibu njaba sikanga mbatwala kuisira ino kubalaga bye tuliko kati okumanya nti ebirungi biva wazibu omusajja ayinza okuvaayo mufa abatudde wano nga namo mumanyi nti dhumali eye ewafe kofisi waitaba anamta alaihim Mungu yasumu mwira kuwaleti Nabayo wano nabanyumiza nabagamba nga muganda wange BM kibo yanyumiza nanganze gola banatandikira mukala katabye nyanja nenga gwe BM ke kwebe byaina ayizo kuganti yatandikira mbye nyanja nokiriza ebirungi bibawa wala ate bizibu no busilamu buno okutuuka kati okulabikanga ne mu Vatican je buli nabbi yabujja wala naye Mungu ya mtu wala linuriyahu min ayatina Mungu amulage nti kyaliko kiki kakati kambaze waliwe wetuwadde ndio kemalizawo ntandikwa mwamukitwala nti singa ffe tetulaba bannaffe abava wano kumakya wale muganda wangu ono asaza imamu wa masjidi eri moonlight kazongora yava wano kumakya nangaseeka tutuno tusimbula entebe nja kukubira nga tutuuse nga bagenda makka zaali saa satu kumakya zigenda okuwera saa mukaaga nankubira tutuno tukka e Madina kusatu kutaano kumukaaga ne batika e Madina bw'otaba mukkiriza nnyono nga nenyenyi wagira byengaegenda oyinza okugaa nti bulijjo nkolagana n'omusajja mulogo nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama we yagendera mu ggulu okuyitamu ebyo bulaaka emututte ekoze eki nga tewasuubirwawo nti walibaawo neggaali wali wawo ne moto kwa de boda boda boyogere nyenyi ngobanga omulogo ddala naye Mungu subhanahu wa ta'ala wa yakhluqu ma la ta'lamun akula n'ebirala bye mutamanyi bwati wagamba mu Qur'an mu surati al-Lakhal wa yakhluqu ma la ta'lamun asobola okukolayo n'ebyo mutamugira ki wane waffe nze engeri gyesigoberera nnyo bintu bikulaakulanye nnyo biyitiridde oba nakoma ku Lexus bagiyita Lexus ezo zenakomako okutegeera naye kati olina emmotoka ekuyisako nebagamba nti motoka kyetuyiseeko nti erinnya sirimanyi balina nemotoka gyebambulidde ennaku zino mwe muyinza okuba muzimanyi baba muli basuubuzi tekyalina steeringi ebyo byakunyoola oba tennatuuka wano onyiga mapeesa bwonyiga ddyo edeeti bwonyiga kone edeeti ezo zijja nga bwolaba zino kakati ezitakubajiya bwe zaayogerwanga nti waliyo ez'abalema ng'abamutuwakana bali aba abasajja ab'obwongo bagenda maaso na kuyiiya bayiyiza ebintu biyitirivu nze natuuka e Dubai emyaka egyo ng'ebiri egiyise nali ngenda Makka mu Emirate nenzira ku buno obutawaaza buki butapu nenzira awo nenyiga nenyiga omuwarabu yansanga nyiga nanga yarabu ma hadha nemuga ana mutawadhe ni mutawaza oli mukutawaza ani aganti bakanyiga bunyizi kye yeye nyini nalete mikono gye nateekawo bwati bwe yateekawo nenda bamazzi nga gajja nemwewuunya nga ate bamalayika nange nengira ki kubanga nze nali sinnakimanya nti eri obuntu oteekawo busensitive oteekawo butezire bugira ki abaawakanya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama genda okutambula ekiro baali tebakimanyi nti eribaayo ennyonyi ezikolebwa ne zidduka ne ziva wano mu lutemya lwa liiso zikonkodi ne zikutuusa mu Amerika mu lutemya lwa liiso ebyo bimu ku bikulaga nti innama tuwaaduuna la waaqi nebyo tulaganyisibwa mu maaso ga Mungu tujja kubituukako bwe bajjana tujja giyingira bwe guba muliro wali audhu billah tusaba Allah agutuwonye abalikola ebibi bagenda guyingira saba Mungu aleme tuteekamu hadithi za nabbi teziyinza kwogerwa ate ne ziba za bulimba kubanga bye tulabyeko ebiva mu zo ebisinga obungi bikakafu
yagamba nga nyweza mwe majitama akawumun tebayiza kungana bantu fi baiti min buyuti la mwe mukunjuza Allah eno tumukagaza nti nju ya Allah min baiti min buyuti la muzimu kunjuza Allah yatluna kitaba Allah nga basoma kitabo kya Allah wayatadarasunahu era nga kyeba bannaabwe kyeba basomera n'abasomera aya bwe muwuliriza bweyamaliza hadithi kubanga nene n'agamba illa khaffatuhumul malaika okujjako nga bamalaika babagira ki ku ssaawa eno bannange njagala twogere mazima kubanga twagala tunonya ebiri nga tunona bino ne mundabira wano nga nsirisembwe nti nga nsiriseemu akaseera kaddakiika emu nembaga musirikiriremu tishi ti jibriil watuseemu mwena amaso mugasa kuoli sheikh waswa sheikh kato sigwe mugasaako nga ii sheikh abadde kyoli kato yaze ataga jibriilu wetuli waliwo bamalayika abatwetolodde naye temubalaba mukimanyi lwaki bamalayika singa baali batwetoloola netubalabako tetwandyogedde nga bwe twogera kati omuntu yandibadde ngaawo ng'agira ati nga mugaba sheikh abadde ki nti anti alaga malayika malayika ziyitawo eddarasa eno eggwa ddi ekyo mungu n'akitusonyiwa n'atuwa amaaso gano ge mulaba obuntu obwo obuddugavu obuli akantu ako akaddugavu akaliko bakayita pupil mugundi mu luzungu akaabikaako katubikidde ebintu bingi nnyo mu byo nga bamalayika batubeeramu naye ne tutabalaba bakiteriya zitubeeramu naye ne tutaziraba twandibadde nga wano kazindalo ng'ogira oti tiseeka abadde kintu bakiteriya nti ziyitiridde naye ziyingira ziyingira zifuluma zifuluma bikudurati minal maula azza wajalla kulwa buyinza bwani bwa allah subhanahu wataala era allah yatuyamba nnyo okutuwa akantu ako kemulaba akabise singa tulaba ensi bwe yeetoloola nga tutudde wallahi twandibadde ngaawo ngaeno entebe oginyweza kubanga ensi edduka naye yatuyamba akabise tetugiraba bwedduka bakiteriya tezituziraba ne bamalayika tetubalaba naye balinaki era tuwandiikibwako empeera era twogerwako mu maaso g'omutonzi waffe allah subhanahu wataala bwatyo nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallama bwe yannyonnyola abantu nti natambudde ate nalinnye waggulu amagezi gaabwe bambi gaali galina okwewunzika kubanga si kyo ekyaliwo mu kiseera ekyo naye mungu bwe yaleetanga ng'aleeta ekinene ekisinga ku magezi gaabo ababadde bawakanya balyoke bakakase nti omutonzi waabwe gyali era abaasiramuka baasiramuka abaagaana ne bagaana bugaanyi faman shaa falyumin waman shaa falyakfur ayagala akkiriza ayagala agaane ye mungu yamanyi kyebategeera mwabali wano nsaba mungu abateekereteekere ng'okuwuliriza kwammwe okuyiga kwammwe okusoma kwammwe kwe mubadde wano akubasasula mu mpeera ya jjana allahuma ensonga eyokubiri gye njagala njogereko wa israai wa miraaj onagisomye kuvaku kagere ku kagere naye nze nonda mu bulonzi abange twesimye nnyo okubeera abasiraamu twesimye nnyo okubeera baki era kyova olaba n'omubaka nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallama bwe yabanga atandika okubuulira mu mbuulirira ze ngaga alhamdulillahi allazi hadana lihatha wama kunna linahtadiya laula an hadana allah tetwandirungamye singa mungu teya kakati mwe muntunuulire nze ki ekiŋŋaana okunywa walagi nyinza omumonya naagaana okuyingira osaba nandibadde lujuuju nammwe mbalaba nammwe mwandigunywedde naye hadana allah mungu naatugira ki kiki ekiyinza okunema ku bintu ebyefujja ebikolebwa wano kwabwe ziba sente siganye nti siri mugagganyo nayo zonzirina eziyinza obikola naye hadana allah mungu alungamya bulungamya nolaba nti alungamiza ono nalungamya ono lwali lumu nga nsoma esudan eyo nze gyenasomera mu sudan khartum nakomawo ewaffe eyo gyenzaaliwo ebugerere mumboozi zebanyumiza ezaali enyingi ne banga nti jajja gwabi yasiramuka nesekereranga bwensese neŋamba ani nti jajja gwabi
yasiramuka gwebangamba nga alina emyaka ndooza giri wakati w'ensanvu nsanvu n'enkaaga bwetyo bwatyo nsanvu n'okulinnya kwatulo otuusa nabatunulira ne bagamba muliko ekikyamu ti gw'oyinza okulaba mu nsi omuntu gwe bayita gwabi asiramuke buli muze gw'omanya omubi gwali gwogera ku jjajja gwabyo ate emirala nga kuwaayiriza kuba jjajja gwabi yali musezi nga kimanyiddwa nga bwokyama ewagwabi bagambe kyama nga weetegese get set saawa yonna kunona owulira jjajja gwabi yali mulogo jjajja gwabi yali akola buli muze munakubana nemmanju waaliyo egundi eryato gano ge bakamuliramu omubisi nga n'omwenge agiraki akati gwe mbulira omuntu afaanana bw'atyo wafuutuka okusiramuka okutuusa le nabagamba gw'omanyiyo ewaffe ku muzikiti ogwo oguli ku kkubo ogwe buli ankuyege ne baga nti waasaalira oba owakana woba ogenda naye ngani mbadde ngenda kusaalira mugwe waffe naye kaŋŋeene nkakasa eki nagenda nze okutuuka nga sheikh yandibadde asookawo nga jjajja gwabya ali kulayira esooka ng'alina n'entasubihi mugimanyi entasubihi nga gyaliko bw'atyo oba yali atendereza biki simanyi kikye yali atendereza kubanga baŋŋamba nti kati nga emyezi mukaaga bukyagira ki naye nga yayizo gati subhanallah walhamdulillah laula an hadana allah mungu yatugira si era saamwewunya bwe nalaba akantu kano kuba nali nakiwulirako nga nasoma ku kitabu nti abasajja abaasenguka n'embogo ogenda ekijungute bebaali bakomao bebaberanga buswala nga batendeza allah baali tebamanyi biro bya subhanallah walhamdulillah aa bo bagambanga nti twakubwa enkuba twakuba enkuba twakuba enkuba twayokyebwa omusana twayokyebwa omusana twayokyebwa omusana twaliwa ensolo emirundi asatu mwemeka nga bawanika mikono nga mungu abanukula kubanga byebayogeranga byali byaki namanya nti jjajja gwabi yasiramuka akalaadi kano ne bwagamba obuga nti mungu nsonyiwa mungu nsonyiwa mungu nsonyiwa mungu amugira ki njagadde kubalaga nti mu lugendo luno olwa isra wa miraaj twaweebwa nnyo okulabika nga tubeera basiraamu asi ayinza okuba seeka nga yabagambye nga yabasomedde kuba musanze yasomyeko ekitundu kinene naye rasulu aba ali waggulu mu bitunyumizi wa isra wa miraaj n'alaba ebintu bino byalinga bina ndowooza sheikh bweba wabisomyeko nsonyiwa okubiddamu yalaba yawulira eddoboozi ly'omusajja amukowoola amugamba nti ya muhammad owange gwe muhammad yimirira nina kyenkugamba naye nga ddoboozi ddungi nnyo rasulu olw'okuba nti yalina empisa innaka laala khuluqin adhim yalina empisa za kika kya waggulu jibuliru yamutwala oli amuyita tamutegeera amwanukula atya ye ng'ali ku kimu kya jibuliru amutunuulidde bagenda bava emaka bagende baitu makdis nawulira amuyita amugamba ya muhammad yimirira nina kyenkugamba teyanyega musajja ow'empisa bwe babaffe era akutwala omukubako mumotoka nomuga wa yimirira tuwulire omusajja oli akagenda kuvuga nti abo babbi bakuba buyinja kunuku kubanga empisa zaffe mpungufumuuko nabbi muhammad teyanyega ye yasirika busirisi era bali mu bbanga n'alaba omukyala ng'alina enviiri ezinyirira empanvu n'amuyita ya muhammad yimirira nina kyenkugamba nabbi teyanyega fe oyinza omuyisa olaba bana abawala bano abatubbira muno mu kibuga akusanga oyambadde bulungi bwotutire okwambala nga bwe tuli naye ng'alina kyayagala okukugjako omulaba ennyambala gy'ayambadde alinga enswa gye eweddeko ebyoya naga seeka salaamu aleikum nga yika salaamu nga kalungi waaleikum odda mubbi bakubbira obwere bafere okiraba nabbi teyanyega paka bamala kutuuka baitul makdisi nga nabbi muhammad lwabuuza jibuliru namuga nti ya jibuliru tie bwe tubadde mu bbanga waliwo omusajja asoose okumpita naga nti ya muhammad yimirira nkugambe naga nti okoze bulungi era nkukakasiza nti olina empisa okoze bulungi obutamwanukula tie oyo dail yahud mukowooze w'abayahudi oba mwanukula abantu baabe obuyisiraamu bandyanukudde buli kyonna kikwakatagana n'abayahudi
nibabiranga kibakozesa niyo laba abasiraamu okumanya nti Mungu yatusaasira nnyo abayahudi baleeta ebintu abantu bagenda okubizuula nti bikyamu ngaffe twabireka dda namugamba omukowoozi owookubiri abadde mukowoozi babanaswara oba mwanukula abantu bwebandibadde ngaolubeerera bazunga eno basiraamu eno banaswara eno basiraamu eno bagira ki naye ffe wano baleese puroguraamu nyingi nyo ezisavuwaza ezigaggawaza oli oluzirengeramu akantu katono nti kawonoona obusiraamu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ngaagita kava ku kikulu namugamba owookusatu omukyala abadde n'enviiri empanvu ennungi omweru omuke oyo omukyala eyo duniya oba kujanukula abantu babandyemalidde kuki ku duniya ne babeera nga bagigweramu naye adduniya ghurur duniya kutukwenyakwenya abasiraamu bakikakasa yensonga lwaki olaba tutta emisomo nga gino nooli nabeera wano olunaku lulamalaga ebyedduniya kansooka embigire ki mbiwumuzeemuuko lwaki kava ku kikolo ku nabbi muhammad sawasalama era kigambibwa nti awe yasabirawo edduwa n'agamba allahumma ai allah subhanahu wataala thabbit qulubana ala diinika alislam nyoeza edduwaya eddiini yaffe kuki si edduwa gye tusabanga buli luvanyuma lwosala emitima gyaffe neginyeeza kuki kusala nakali era sheikh yakabasobedde kanka baddyemu n'atuuka ne bamuwa ebyombo bisatu ekyamata ekyomwenge n'ekyamazzi n'alondawo ekyaki ekyamata mumulowooza singa yalonda kyamwenge singa tetuli balujuuju n'alonda ekyamata naye teyamalamu bulungi nga bwekigambibwa mubyafaayo jibuliru n'amugamba nti olonze obutonde naye oba kumalamu teri muntu wo n'omu yandiyingidde muliro bonna bandiyingidde jana namugamba leeta mumalemu nti aa jufati l aklaamu ekalaamu yawandiise edda byagize eki kyova olaba oluusi mubaamu muffe abatagala naye wallahi okumanya mungu yakola obuisiraamu nga bwe bunywera mu mutima tebuvaamu olina n'omuntu gwosanga nga omutunulira ekifaananyi omulaba taliiko kabonero ka buisiraamu konna naye nga woyogerera ku busiraamu obubi akuba ekikonde nze nasanga abavubuka wano ye magoba wansi awo bodaboda ezaali zisimbaawo mumaaso ga paaka nga bakubagana mubiseera bya swaddamu nga bakubagana ebikonde neŋamba kiki bannanga bavubuka bakula batya kiki naye nga balambawulire wallahi mukube wallahi neŋamba wallahi ziyingiddemu zitya otesebamukuba bodaboda yaŋamba nti omuvubuka oli omulaba akuba ekikonde gwe bayuzize esaati nti talina kyatanywa mu duniya wano njaga ani hayoko biki amafuta abinywa tye naye woyogerera ku busiraamu owulira kikonde woyogerera obuyi ku busiraamu owulira kiki era yavuddeko olutalo olwo neŋamba ono ono asululanga gwe bazikudde eggulo yalwanirira obusiraamu allahuma thabbit kulubana ala diinika al islaam mungu nanyweza obuki pointi yange eddirira esembayo kuba njagala sheikh atusomere irimu ene gweyo abanga abooluganda ebintu nabbi muhammad sawasalama beyalaba mu ggulu erisooka eryokubiri eryokusatu paka eryomusanvu kwali kusaasira kwa allah erife eri ummati muhammad sawasalam lwaki kusaasira lwakantu kano kegenda okubagamba banna mbironze mubulunzi omu ku bantu abasinga obulungi mu mikwano gyo yoyo akulabako ekikyamu nga tonnatuuka mu bantu n'akikubuulira n'okirongoosa ne mugenda okutuuka mu bantu ng'oli nadhiifu tolina mutawaana oli singa alaba ng'ogenda okutuula ku katebe nga kano nagaseeka akatebe ako tokatuulako nti kiki nti kakuba ekigwo gwe n'oleeta olugezigezi n'oga nti kana akatunula obulungi nga kakuba ekigwo oba kankuba kankube bwogwa ekigwo onenya katebe onenya yakulabudde oba wenenya wekka ye nabbi muhammad sawasalama nabbi muhammad byeyalaba eri yagaana obisirikira nagaba bannange abali enguzi omuliro gyeguli abali emaali yabamulekwa embuto zammwe zigenda kuba nene nga mwezirungula mumuliro abalya kino abatambuze abali b'ebisiyaga byonna yabiraba mu muliro
najja nabitiisa abantu be. Kyova olaba okuva ku olwaleero ekintu bwe kijja nga kikyamu mu bulamu bw'omuntu, abantu baba tebakisuubiramu musiraamu. Mulaba siriimu ono yajja talina gwe yataliza, kubanga yayita mu kkubo nga abasiraamu n'abatali basiraamu baligendamu. Naye era abantu balinamu kyakka nga bagamba naye abasiraamu bagenda mpola era bafa mpola. Lwaki siriimu ono akosa nnyo abatali batayirire? Olwoffe abasiraamu engeri yokutayirira gye twali tukutaddemu akajanja nga tukunyiisiza abantu. Edda omuntu bwe yajjanga n'abeerawo ntiseeka kiki njawala kusiramuka, osiramuse nti ashhadu allah ilaha illallah. Tugira tugenda mu maaso n'eddarasa nga bewakulongoosa wali. Musajja avudde ku boda banaabalesa abo bamugagwe olumba abasiraamu naye ojja kiraba bagenda okulaba akomawo nakakete n'omuzaayi gutonya. Bamuga tetwakugambye otonya? Abantu ne banyiwa ekintu ekyo so nga kyabusawo. Obudde bugenze okukyenkya nga kawabeere wano mu Kampala oba mu byalo, motoka zigenda zikowoola okutayirira kwabwere. Temubiwulire bimotoka okutayirira kwaki? Bakizuula nti abasiraamu kye bakola emabega, wadde bakikolanga mu ngeri ey'ensobi, naye kye kyali ekituufu. Kubanga omusajja omulamu, omusajja yenna gyafa akoma, ebbanga lyomala nga ofuuyisa omusulo mu ngeri ennungi naye nga toli mutayirire, ekintu kiri ekisigalako kiba kitereka omusulo ogwo. Omusulo ogwo okumala esawezi ogwa esawezi negutandika okuvaamu olusulo olutali lutuufu. Kyova olaba abamu ku baganda baffe bannayuganda bannaffe saa Mukama Katonda abongere amaanyi babeere nga beetayirira, naye tubadde nga tutuula nabo mu motoka bwe tuti ng'atuula akugamba haji nsonyiwa, haji nsonyiwa munnange, nogamba musenyiwe ki? Awulira mulimu akaswa akavaamu, ojja kwebuza nti omusajja gwe mbadde ntudde naye nga abadde avaamu akaswa atagatagira ki? Mungu n'atuwaffe abasiraamu ne tuba nti ekyo twakirabukamu. Ekintu kyonna ekigwawo nga kikyamu mu bulamu bw'omuntu baba bakisuubira nti omusiraamu tajja kubaamu. Kyova owulira ng'oluusi bwe bakusanga awantu awakyamu bakuga jama naawe wano ojyawo. Kakati nga nze bwendi bwenti nonsanga ku obuligato nga nina muganda wange nindawo akolawo, oyinza nokugamba muno bwe muli mumotoka nti oyo si Sheikh Luswabi nti awo akolawo ki? Naye nga yonna nsi yaki? Awo sijaawo, omusiraamu tojaawo, era bw'obeera n'enkofiira yaffe vaawo. Ate nooba otaba na nkofiira Mungu okumanya yatwagala nnyo era atuteekako obubonero oluusi oba n'esujida. Abantu bwe baba bayitawo kababeere nga si basiraamu muli ne bagamba nti wayi ndabyewo n'omusiraamu naye ng'ayimiridde oba akolawo ki? Tulinko ku njeru arasulu sallallahu alaihi wasallama yatulaba mu ggulu ku ludda lw'ejjana nga Allah subhanahu wataala okusinza ku hadithi gye yakomawo nagitusomera wano naga nti bwali bamaze okukuŋŋaanya abantu bonna, bano bagenze mu muliro, bano bagenze mu jjana, mugenda kubaamu bajjamaa abaasobya ne bayitawo abagenda okusookako mu muliro. Naye oweekitiibwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shafiuna omuwolereza waffe mu hadithi ennene agamba nti ŋŋenda kwegayirira Allah anzikirize mpeere nga mpolereza abantu abo bonna abaaliko ekigambo la ilaha illallah muhammadu rasulullah buli yakyatula. Tagenda kuyingira mu muliro kubanga ne mukugulambula teyaguyingira, yagulabira ku sikrimu, bamulaga bulazi ku sikrimu kiki ekigenda okubaayo. Amugamba Allah mu hadithi eyo nene gundi Imamu Ghazali yagiwandikako okusinga, amugamba genda ng'okoona ku buli linnya lya muntu aliko nti la ilaha illallah oba yasobya ki gwe genda ng'omukoonako agende ng'abakoonako abakoonako amannya naawe era ogalaba. Kubanga mulaba wano Makerere tubadde tetunayingirawo nnyo kati twayingirawo nnyo alhamdulillah, naye luli tubadde nga tetunayingirawo nnyo ng'oli bwakubalira amannya mu bagenda okufuluma n'olabamu Edi nga owo ne Edwadi oba EDRIIS abe nogamba oba abe Lwenda oba Abubakari, amannya g'ekiyisiraamu gagira ki? Galabika. Bw'alimala okugasongako nga gonna gamaze okwekuŋŋaanya, Allah subhana wataala alyokanyiga eppeesa yo mu bulinza bwe obuli wakati wa kaafu ne nuuni aga nti abo bonna
bave muki hadithi we yali maliza ya gamba illa man habasatuhu alquran okujja ko quran gweri besibide omanyi quran ejimulaba eina abantu we yateeka ke kigambo khalidina fiha kasitoko le zambi ngalili ko nti khalidina ngokutta abantu abubwerere ngokutta abantu abaki omanyi yaktulu mu'mina mutaammidu omuntu atta omuntu omukkiriza nga agenderere fajazaahu jahannam empeera aina empeera nnya empeera yesooka kubeera mu jahannama khalidan fiiha nga wakubeeramu bugenderevu tewali kiyinza kumugjayo otta musiraamu munno alaja naagamba musiraamu mubwana bwange gavumenti yandagidde ti bandagidde nkumalewo nedda mwenga abasiraamu nkimanyi nti mwetuli mu security muki aa bw'olaba ate ekisuse tokigira ki tokirumbagana lwaki quran egenda kuzibira muki rasulu sallallahu alaihi wasallam bwe yakomawo n'agamba abasiraamu nti mukole ebirala byonna naye munyambe temukole ebintu ebirabika nti bibalemeza mu quran ebiremeza muki siganye muyinza okubeera abatambuze ne mwenenya mungu subhanahu wataala n'abasonyiwa muyinza okubeera abalidde ku nsimbi eza haramu naddala muno mu kampala buli koona lyoweta lirimu haramu waliwo ne bannasanga abasiraamu nga bali abo banyonyogana aga sheikh tunze akantu kaffe kano naye tukalye nembagamba mukole nzibetya nti abasekanso babadde bagoba abantu omusajja n'akasuula nembagamba musiraamu yakasudde tetutegedde ayinza okuba nga si musiraamu nembagamba wadde si musiraamu ti wakiri mukatwali ku sirekanso ntyo nti salaamu aleikum sheikh naye salaamu gye bampa yandaga nti nze bangobawo akantu kaabe bakagire ki bakalye kubanga era oli asigalaga nti ono sheikh mubuyabuya bulala katugende tunoonya abasekanso mbutumanyi tugabana kada akasente nti twalako hafu nange ntwaliko hafu mungu yalimanya bwekityo naye osanga emirimu egyo gyetukola oluusi egirabika nti tegijja mu maaso gamu subhanahu wataala aligisonyiwa okugjako okugatta katonda n'ekintu ekirala okugjako okumalawo obulamu bw'omuntu atalina musango gwonna fajazaahu jahannama khalidan fiiha waghadiba llahu alaihi mungu akunyiigira nobeera ku nsi kuno nga buli kyokola kyonna akisazaamu busaza walaanahu ate naakukulimira wa aadda lahu adhaaban aliima ate naakutegekera ekibonerezo olunaku lwe bakuteeka mu ttaka be ekibonerezo nekikutandika olw'okumalawo obulamu bwaki bw'omuntu kabeere nga si musiraamu nga talina kyakkoze nti bano baba batulagidde tubakube amasasi bano baba batulagidde ebisumayi tubawe obutwa bano kyokola kiki kikyamu njagadde kibala bulabulabuzi tekiri ku topiki ola njagadde kibalaga nti nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yava mu ggulu ebintu byonna byeyalabulanga yabirabulanga akakasa akasembayo mwemulowooza isirai wa miraaj tuyinza gimalako nze bwe njogera tuyinza okusala magaribi nenziramu nembaga nti bannange wetutandikidde wetukomye wetutandikidde akasembayo abanga abooluganda mubeere mu bantu ab'amazima aboogera amazima nabbi waffe muhammad sallallahu alaihi wasallam ekyamuwa okusaasaana kw'obuyisiraamu tekyali kitala teyayina sente nnyo ziri awo newankubadde nga yali mugagga teyayina maanyi gagamba nti akaka abantu abayingize mu ddiini naye ekimu kubyamufuula omulungi ayinza okuwulirizibwa ebigambo bye kana swadikan yali wa mazima aminan ate nga muki bwe yakomawo mu ggulu enkeera waalwo ng'anyumiza baswaba nga bwe mbanyumiza abawakanya bawakanya naye abubakari teyaliimu mu kusomesa bano ne bava eno nga baga nti mukwano gwe asinga obulungi yaani abubakari e mujje tugende tumunyonyole nga batuukeeri nga bamugaa nti mukwano gwonna omanyi kati kyaliko biri ebyeddalu yabivuddeko kati yatamye obutaami bwagamba yagenze mu ggulu tumanyi n'akomawo n'akola kinti nti ye bawulirizeeko yabagamba aa tekinneetagisa kuwuliriza nti bye mwogedde mwe mubiyiriza oba ye yabyogedde nti a yabyogedde oba oyagala tujalamu tugende ti yabyogedde mukakasa nti nga sinnamulabako byayogedde swadikun wa mazima amin ate mwesiga mukiriza nzikiriza n'ebirala ebisinga ku ekyo kyayogedde
nibamutunulira bega nti otegeera omusajja n'atulimba nti tumanya kufuula biki biki ate kakati agamba mbu yagenze era okkiriza nti nammwe muli bakimbuyege bulala okuva olwo Abubakari erinnya lye si ye yali Siddiq naye n'atuumibwa ki Siddiq musajja akakasa amazima ate ayogera amaki amazima abasiraamu tubeere bamazima tujja kufuna ekitiibwa kyaffe eky'obuyisiraamu nze nagenda mu Amerika okunzijanjaba ekigeri kyange kino bakisala nali situla bwe nti ku ntebe mukimanyi mwakirabako abalala mwakiraba ku mitimbagano naye nasanga nga mu Amerika mukimuyowoozaayo abatanagendayo kyawukanira ddala aba twalina sekamuzata mungu rahmahullah mungu amusaasire twalina sekamuzata nga kyendowooza kyalowooza nga simanyi yangamba sheikhe kiki kyolabye mu Amerika nemugamba mu Amerika ndabye nga babulako kawa namajani okufuuka kyayi babulako shahada okufuuka abasiraamu omu Amerika ayogera mazima omu Amerika ayogera ki kyova abalaba abaarabu esente zaabwe ezisinga baziddusizaawa mu Amerika ffe tubanenya ba esente zaabwe bazimalidde mu Amerika biki mazima ate beesigwa ate bamanyi kye bayita omuntu nze nayimirira ebweru wa supermarket kino nkireese lwakuba kakasa amazima n'obwesigwa nayimirira ebweru wa supermarket ezaabwe tebaziyita supermarket baziyita mall nga ninda mutabani wa sheikh ndyangwa bamuyita sheikh Umaru ye yali anvuga nyimiridde bwe nti abamerika basatu ne bajja ne baŋŋamba what's wrong with you kiki obadde ki nembaga siina mutawaana lwaki toyingira lwaki tolonda bintu bagamba wano nalinawo dola kikumi atalina maanyi ogweddalu lwajja kukubira bwereere nebaŋŋamba kam nenzija mbalaga obuntu bulamu n'amazima bye bayina saamanya nti be bananyini moolo oba be baali bananyiniyo baki nakomaku ekyo kyebandaga ne bagenda nga balonda ebintu juisi biki nga be bambuuza is it correct engeri gye nali nyambadde engeri y'obusiraamu nga bambuuza is it correct is that one correct nga bagenda babironda neŋŋamba bano bakulabula batya mwe munondera bye naagula kantuuke kawunta mbeegaane oba kye baakola bayita mabega wa kawunta be bati ne bagamba bana bakawunta nti oyite munyega ne bavuga akagaali paka ku mmotoka yange naye nga ŋŋenda mumagamaga ninda nankuba oluyi wallahi ne babipakira mu motoka ne bamala nebaŋŋamba hakati olwokuba tulina hadithi ya rasulillahi sallallahu alaihi wasallam egamba man sana lakum maarufa omuntu akoledde ekirungi fakafiuhu musasule kati naabasasula ki fain lam tastati bwobanga tosobodde faduulahu mugire eki kyenava mbayita nti brothers brothers come back nga mmaze okukakasa nti byange ate sigenda bisasula ne mbagamba allahuma ati munfikan khalafa mungu sasula buli yenna awaayo musasule kiki nembalombereddwa naye nga mbalaba bonna bali wansi balinganga abaliko ebinyonyi nagenda okumaliriza nga buli omu akwata mu nsawo ate bampadde ebintu ate bafunya muli amagezi gaba gabagamba nti edduwa eteekwa kugobererezwako saddaaka wano ogirombera omuntu naga alhamdulillahi seeka tunalabegana bannange amazima nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama olwokuba yali wa amazima yafuna abakakasa amazima ke ne batakoma ku ekyo amazima ago ne gabatunda ge gatunze n'obusiraamu okutuusa olwaleero osanga mu banka z'abazungu abasiraamu babeesiga mwana wange abasiraamu be babeera wano mu uganda beekola ebitategereka naye bagebeera mu nsi z'abazungu balamu nnyo bantu balamu ddala bakuuma obusiraamu bwabwe abange olugendo luno lwali lulungi nsaba seeka ajja lumalayo naye nsaba seeka wa imaamu omulundi ogujja omwaka ogujja ompite ku makya tulusome kagere ku kagere mbirina ebitabo era mwenajje bino kagere ku kagere abaddu ba allah bano bategeere wawe bagwa abaddu ba allah bano bawongere okunyweza imaani yaabwe abaddu ba allah bano bongere okubeera nga bali mabega wa nabbi muhammad salllahalihi wasallam abange yatugamba wekitiibwa nabbi muhammad salllahalihi wasallam tetujja kuba bakkiriza okujjako nga tumaze kwagalana n'atugamba mbalage ekinatugatta okwagalana okulabika ngaedduwa zaffe zituuka
buli omu atole ku munne ku salaamu. Ayi Allah w'ekisa, ayi Allah w'awaggulu, muddeemu edduwa yange. Ayi Allah w'ekisa, ayi Allah w'awaggulu, ayi Allah namye buyinza, wakozesa obuyinza bwo n'otambuza Nabbi Muhammad n'omuyisa mu bbanga n'omutuusa mu ggulu. Kozesa obuyinza bwo ya Allah, buli yenna abadde mu ddarasa eno na buli yenna ayagaliza obusiraamu okulaakulana, ayi Allah omuteekeko emikisa gyo, abeerenga buli kyakwata ku kifuna. Ayi Allah, olukuŋŋaana luno gw'osinga okululaba lulimu abasuubuzi, lulimu abavuzi ba booda, lulimu abeekolera emirimu gyabwe naye bonna balina obwetaavu gy'oli. Tewali ayinza kubasasula okujjako ggwe. Ayi Allah, kkiriza okusaba kwange, obeerenga obasasula, obagaggawaze, obawe ebirungi basobole okutambuza obusiraamu. Otusonyiwe, otusonyiwe n'ebitusobako ng'abantu, osonyiwe ne bakadde baffe. Ayi Allah subhanahu wa ta'ala, otuggye mu nsi wano nga tuli wansi wa la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Allahumma jal jamana hadha jama marhuma wajal tafarruqana min ba'di muayyada wa ma'suma wa la tajal fina wa la mana shaqiya wa la mahruma. Allahumma ighfir lana, allahumma arhamna, allahumma tub alayna, allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Nkyaliwo naye seeka jangu